For liberty together we'll always stand. Olutalo ngaluwedde tuliyambale ngule, tuliyambale ngule, tuliyambale ngule. Olutalo ngaluwedde tuliyambale ngule, tulivimba mu Ugandesya. Tuliyambala, tuliyambala engule zimasa masa. Olutalo ngaluwedde tuliyambale engule, tulivimba mu Ugandesya. People power, our power, NUP, everywhere. NUP. Thank you. Thank you very much. The vibrant Honorable Nyeko, thank you very much for that very wonderful time and procedure in singing both the anthems. Let us have a prayer from this press conference is very important this morning because it is going to look at what is exactly happening in the country, and that is in terms of security. You all know that there is a lot of insecurity in Uganda. When we talk about insecurity, it is economic insecurity, it is infrastructure insecurity, but then there is the insecurity of the security, where it is about life, people taking out other people's lives. And it has happened for over a month in Masaka. Therefore, amidst us at this very important press conference of the National Unity Platform, to address the issue of the killings in Masaka, it will be, of course, led by our very own Deputy President from the Western Uganda, Madame Jolie Isha. She will deliver a message and position of the party. Then she will be, after her speech, we shall have a direct message from the Secretary General. And then after the Secretary General, I will call Honorable Joel Senyonyi then to take over that session where we shall discuss the security using the members of the platform of the members of parliament that we have from that area. Our ministers is Honorable Joseph Seungu Gonzaga from Masaka, Greater Masaka, and the constituency is Kalungu, where Kalungu West, where a lot of these issues are happening. We also do have Honorable Katabazi from Kalungu East. Is also here with us. We do have Honorable Solo Kayemba from Bokoma Simbi. They also have the same challenge. We have Honorable Kanyike from Bukoto East. He's with us here. But of course, this being a very serious issue, the Honorable and Deputy Secretary General, the Honorable Aisha Kabanda, is with us, and you know she comes from just Utambala there, and she's
She's a former security person. She was a former RCC. Therefore, her wisdom on matters of this circumstance and handling will be very beneficial to members of the country. The Honorable Nabukera Hanifa, our distinguished Member of Parliament of the Women in Mukono District. People power. Our power. Council, thank you very much. The Honorable, my mother, Teddy Namboze from Mpigi District, representing the constituents of women. I don't want to forget Honorable Nyeko Derrick, the vibrant Honorable Nyeko Derrick of Machindie East constituency, and also Shadow Minister. We have also the arrival of the Honorable Geoffrey Taya of Kaputo. I want to thank you very much for your presence to this press conference. Therefore, ladies and gentlemen, without wasting time, let me request the Vice President, our dear Vice President, Madame Jolie, to come and address us on the front and issues of security. People power. People power. Our power. NUP. Everywhere. Good morning, ladies and gentlemen. Good morning, members of the press, the leaders of NUP here present, honorable members of parliament, ladies and gentlemen. We are here this morning as a party, National Unity Platform Party, to, first of all, for two things. One, we want to stand with the people of Masaka and other people from Kasese and other areas in Uganda whose people are being killed left and right. We are hurting with you. We want to, I know Sore cannot do much, but we want to be with you in whatever you are going through. We know what it means to lose a loved one, especially in unclear circumstances like what is happening today. We therefore want to say that NUP is here to stand with you. We are hurting with you, and we are requesting you to stand firm, because we believe that sooner or later the killers are going to be exposed. You know what has been happening in Uganda. Those of you who read and follow what happens politically, after every election in this country, especially after when multi-party started, when the one-party system stopped operating in Uganda, after every election, there is always the wave, this kind of wave of killings. It has not only happened in Masaka, it has happened in Kasese, it happened in northern Uganda, if you may recall, it happened in the east, and it is now happening in Kasese. There are many schools of thought that are happening. You know, if you critically analyze, you find that in any area where the current leader, President Museveni, where he doesn't get majority support, usually when elections are over, then killings begin, unexplained killings. And you know, if you sit down today and look at what is happening in Masaka, number one, there is curfew. We all know that the country is under lock and key. By 6, 7 o'clock, people are in their houses. Now, where are these machete wielding people coming from? Are they coming from Chotere? Are they coming from Tanzania? Are they Ugandans first of all? And why don't people identify them? If after all they are under curfew, under lock and key,
Where is the military? Where is the security? Where are the security forces during that time? Do they work on feet? You know, there are $100 questions to answer. If people are locked in their houses, now these people, do they walk to those homes? And if they drive cars to those places where they murder people, don't the security see the rights? Do they drive without rights, security rights? Now that one brings me to one conclusion, ladies and gentlemen, that Ugandans are being killed by known people and known to the security. We have a proverb, there is a story in my language. Actually, there is a small book that was written by a former minister of long ago. He was called Case Nganwa, and the book is about Mutwarize Wakami, or the way Mr. Hare, those of you who can remember those stories. Now, Mr. Hare was very cunning and bad. He would trick other animals into, you know, dangerous situations to reach an extent of killing them. But in the morning, he would be the very person to get there and say, hey, you people, sorry, you are being killed here and there. It's because it is that bad neighbor who is killing you. Now, this one reminds me again of what one of the ministers, the Honorable Kayindo Tafile, said one day when they were burying one of the former ministers, the late Reverend Adonia. You know, he told the story of how they operated during the NRM struggle. I think those days long ago in the bush. They'd go kill people in an army uniform belonging to the state. Then in the morning, they'd run there first in the morning and say, oh, you see, this government is killing you. And I want to believe, ladies and gentlemen, and call upon Ugandans, say no to this kind of murderous regime, because they are doing it to humiliate the people. They are doing it to instill fear so that everyone now can hate opposition. Now, last night I was on TV. I saw during this program on TV, they were talking about when one of the ministers, the Minister of ICT, this man from Kanungu, Honorable Bagyomunsi, he is choosing politicians. Now, if I may ask, ladies and gentlemen, who are the politicians? Is it this one? Is it Honorable Mpuga and his team who won elections in Masaka? You know, after winning, now they go back and start killing old women. What is the motive of these panga-wielding people? For me, and NUP, I want to believe that we know we are beginning now to getting closer to the people, because we can do political analysis and understand the situation. We have seen people are killing old people. They are not even taking their things. They are not taking anything. And I believe no thief or nobody can go in a place and just kill anyone without stealing anything. What would be the motive? Unless, of course, the politician Honorable Bagyomunsi was referring to are themselves. And indeed, they are. As a way forward, but before that, I want to talk about the theory of compensation. Uganda government has this bad habit of killing people, and then in the morning they compensate them. I don't know how they value life. You know, I come from Western Uganda, and among the Banyankore, these Banyankore you see, they come and do that. And then in the morning, they come and give you money. And yet, even the money they are talking about, I'm sure all of you have heard that every family is going to receive 10 million. Now, can you compare 10 million shillings with life? The other day, one of the gentlemen in Kawempe here, Zebra, was killed. And I don't know if these people know what it means to lose somebody. Somebody gives you 10 million, thinking that 10 million is going to talk to you at night. 10 million
is going to buy food in your family. 10 million is going to cancel and bring up your children. So this theory is bad, and I want to condemn it. But also I want to ask, for us during elections, you will recall that we lost many people, beginning from Kavuma. Each time we are here, we are remembering our people. None of them has been compensated. None of them. And today, Ugandans, ladies and gentlemen, we are saying, if compensation is going to be done by everybody who is going to be killed, then let it cut across. Even those who don't support the regime should be compensated, ladies and gentlemen. Then, you have heard many theories about these people who are killing people, including the leaders. Each one of you, I'm sure you have been following what is happening in the press, and we know that sooner or later, this God whom we trust is going to exonerate Uganda. I want to call upon our members of parliament and to commend the job they are doing. I saw them tasking the minister to give a report, but even the report that was given in that house was not satisfactory, because they don't even know how many people have been killed and for what reasons. And I want to believe that if it had been us, even now, I'm not sure that the police is not already surrounding here, because each time there is a small meeting, even in the periphery, even in the districts out there, the security is always on the run, chasing us around. How then can they not be available to protect the lives of the people in Masaka? So I want to commend the work they are doing, these members of parliament. I saw them doing a good job, and I want to believe that with continued pressure, with continued support, especially from you, the members of the press, and then our members of parliament and the general public, Ugandans will be able to have peace. You know, when the NRM government came to power, they came on the premise of peace. Now you can even read backwards and know that perhaps the same tactics they used to instill fear, to intimidate and humiliate the people, if you recall what happened in northern Uganda, is what they are practicing elsewhere. And now that the peace is dwindling, now government is going to come in and say, oh, you see, we are here, we have brought peace, now support and start singing President Museveni. I am not going to say much, ladies and gentlemen. That is our position as NUP. We stand with you, the people of Masaka. We stand with you, all Ugandans, and we want to call upon even the local people generally to get up and get out of the curfew and protect yourselves, since government is not ready to protect you. I thank you. That is our beloved Vice President. She has eloquently put it across. There has been a manifestation and a brag by General Museveni that he's the master of violence, and their ideology is violence. So when you see such violence happen for a long time without answers, then he quickly comes out and says it is politics, they are pigs, it shall be finished. Then he is the very person who is playing the politics. That is what I have understood better from the presentation of our dear Vice President. Thank you very much. Without wasting time, let me invite the Secretary General, Mr. Lewis, to come and expound more on these occurrences. People power, our power. Thank you so much, members of the press. We really appreciate you for coming.
to listen to us. Again, I'm not going to speak for a long time. I'm just going to emphasize a few things. First of all, Madam Deputy President, Deputy Secretary General, party leaders, the honorable members of Parliament here, and of course, you members of the press. I join the Deputy President to send condolences, deep condolences to the people of Masaka, who are indeed being massacred left, right, and center. And we pray that God will rest the souls of those who have been murdered in eternal peace. Again, on behalf of our President, who is not here today with us, but he's away on official duty, he also sends condolences and a message of support to the people of Masaka and promises at an appropriate time to visit the area. And of course we know, as we all know, what will happen the day he decides to visit that area. You will see all the security come out to focus on him, you know, and this is what we've been seeing all the time. While we are having campaigns, you could hardly, you know, look at any distance and you don't see military police, LDUs, all sorts of people, soldiers in the, you know, ordinary camouflage, then those in plain clothes, and all that. But after the elections, of course, that they rigged and did whatever they did, they ceased to care. And that is what we see now, that the people are on their own. The operation was really aimed at making sure that they keep power at any cost. And as you all remember, most of the deployment was in the greater Buganda area, but most importantly in the Masaka sub-region. So we are asking ourselves, if the regime could deploy all manner of security during elections, why can't they now deploy the same kind of security when Ugandans are being killed and the regime claims that they don't know who is killing them? Of course, we have seen what is going on now. Every time there is a security threat, whether caused by whoever, they go around rounding up people, some of whom later turn out to be innocent people who are just rounded up. Unfortunately, when those people are rounded up, we all know what happens. They torture them, do all manner of things to them. You remember what happened to the Andrew Kawesi suspects, and up to today, some of them, of course, were released without charge, and yet they were tortured, and you know, many of them, their lives completely shattered. The images of the General Katumba suspects are still fresh in our minds. People are just rounded up, some killed on spot, and others, as we speak, are suffering with torture wounds and all that. Of course, a few days later, we saw General Museveni come out to purport to condemn those same things which have always done to favor him and in his name, in many instances. So, we hope that this is not going to be repeated, because we've seen them begin rounding up people, and that's what they normally do. We are not saying that suspects who are legitimate should not be arrested, but let them have their rights, first of all, protected, and let them be subjected to due process of the law, because many of them turn out to be innocent people who are just rounded up for one reason or the other and taken through horrendous episodes of torture. Of course, the Deputy President talked about the question of compensation. I'll just hint on it very briefly. But all people of Uganda remember that in November last year, when over 100 citizens, in our estimates, were murdered, the regime came out and promised to compensate them. And many Ugandans were asking, how can you go around killing people and then you talk about compensation? What should come first, and what should be given more importance? The protection of the people. And I was very glad to see the Honorable Zake yesterday comment about this in Parliament. There's a clip of General Museveni which many Ugandans have watched, where he said that he will not preside over a country where citizens are killed and security does not know. But this is what has been happening. People are killed and killed and killed. So if you cannot stand by your words as a leader,
then there's no reason why you should be occupying that seat, because the most important role of government is to protect the people and their property. If the government cannot protect the people, if the government cannot protect their property, then it has no business in government. So the question of compensation should not be the focus. Of course, we all know what will happen. They will talk about compensation, but as we all know, what happened to the Nabanja money will even happen to that money. Maybe someone is already targeting it. You say that now we are going to compensate people in Masaka area, and then the people will not even get this money, as we all know what normally happens in these things. Very finally, I want to emphasize again that the regime in this country, all Ugandans know that many times these are just politically motivated. And I will remind you of the PRA situation. You know, after reform agenda, Dr. Besigye and all that, the regime came out and talked about a shadowy rebel movement, which they said was called PRA, and they used that narrative to go after activists of the opposition. They arrested people, especially in areas where Dr. Besigye was perceived to have a lot of support. Many of them ended up in the court-martial, some of them were killed, others ended up in exile. Up to today, some are in exile, because they were claiming that these people were belonging to PRA. So we've seen this happen. When we came up as People Power, the first thing they said, and you used to see headlines from some of their tabloids, that now People Power is training rebels. People Power is, we have made it clear, the struggle in Uganda is a non-violent struggle against dictatorship, and we are certainly going to succeed in this struggle. The same regime which claimed that Honorable Kyagulanyi had guns in Arua, in his hotel room, can definitely lie about anything. You know, they've come up every day to make all sorts of ridiculous claims against their opponents in order to either embarrass them, but most importantly, torture them and persecute them. So we must condemn that. Finally, we continue to demand for the release of all political prisoners. Up to now, as we speak, we still have hundreds of our people who are in detention in different prisons. We hope that those people will be released because they did not commit any offense. I thank you so much. May God bless you. Thank you very much. Just to take note, the Luganda will be taken over directly by the MPs from where we are going to be speaking from. So, in the interest of time. Ladies and gentlemen, let me invite our Deputy Secretary General, who is a former RCC, and she must be having a perspective on security, to come and throw in a word or two. Thank you. Colleagues, our Deputy President, Secretary General, the party leadership, Honorable Joel, colleagues, members of Parliament, the press, ladies and gentlemen, this afternoon. Still good morning. Good morning to us. I won't have made a comment. I was going to restrain myself from speaking, but I thought I should speak on behalf of the Muslim community that I know that is persecuted day and night. Now, when you're Muslim and you're in a position, that's now double jeopardy. I don't know what Muslims did to President Museveni. I rose because Museveni made a statement and he said these are pigs, and I'm made to understand that whenever he mentioned the word pigs, he's intending to annoy Muslims. On one radio talk show, we were with one of the highly placed NRM people, and he said, you know, when the president says Muslim, he means, rather pigs, he means Muslim because he knows it's very annoying. President Yoweri Kaguta Museveni, many of the Muslims chose not to support you for genuine reasons, and you have continued to harass and persecute the Muslims. When Kawes was killed, 90 people were arrested. In his statement, 2017 statement, President Museveni said 90 people were arrested, 70 of whom were Muslims, and only 7 were produced before courts. But majority of those that were arrested were tortured.
Many of them cannot even help their families anymore. They cannot earn a living, they cannot work. Some of them cannot even bear children anymore. I don't know what the Muslim community has done to President Museveni. Now, I want to call upon our people, please. Let's rise up, please. Let's not just sit back when they arrest our people. Let's rise up and speak out. Today is the other person, tomorrow is you. Today is someone else's child, tomorrow to be your child. Please, I know by President Museveni's statement that he made recently, 2 people are going to suffer consequences. The people in opposition, because he said this is a political thing. And also the Muslims, because he clearly said the pigs, and whenever he said pigs, he refers to Muslims. Please wake up. Don't leave this fight to NUP. Don't leave this fight to members of parliament. This fight is for us all. And I know President Museveni will not settle until he has quashed opposition, and we are determined not to stop. The earlier we joined active fighting forces, the better for us. Like I've told you, tomorrow it's them. Tomorrow it's gonna be you. The Muslim community, wake up and come out from those comfort zones, especially the leaders. What are the leaders? What is the Mufti doing? The Mufti, the Supreme Mufti, you are sitting and the Muslims are being maimed day and night. Let's come out, please. Humanitarian abuse is a religious matter that we must fight. It's a religious matter because you must fight for justice. And humanity has been attacked. When we see religious leaders stay in their comfort zones, we worry whether you are for the people or you are for your souls, for God and my country. Public demand has demanded in Yogede Muluganda. Okay. I know my senior, the Secretary General, had said it all, and my president. President Museveni, buli lwakola statement, n'avuma abantu embizi abavuma abasiraamu. Kyava mukamakamba ka parliament atula mu neck nga tutudde ku radio emu. N'agamba nti otegeeza abasiraamu, tutegeeza abasiraamu. Tomanyi nti abasiraamu tebaagala mbizi. Lwenzuku kanti this man buli kaseera aba avuma abasiraamu. Kati yagambye nti zino embizi ezitta abantu. Kitegeeza nti ategeeza abasiraamu. No wonder be bakakwata abasiraamu be basingako obungi. Sina mutawaana kukwata musiraamu ng'alina kyakoze. Ne bw'aba omusiraamu ne wa muganda wange, nina omutawaana munene nnyo okumukwatira obwereere. Kaweesi bwe yafa, President Museveni yagamba nti abantu 9 baakwatibwa. Tutulesinze abantu 9 baakwatibwa. Ku bantu 97 baali basiraamu. Ku bantu abaakwatibwa, only 7 be baatwalibwa mu kkooti. Naye abantu abaakwatibwa baakubibwa, baatulugunyizibwa, tebakyasobola kukolera maka gaabwe, tebakyasobola kubeera mu bulamu obwa bulijjo. Ku bo bangi bakwatibwa bwereere, y'ensonga lwaki ne mu kkooti tebasobola kubatwalayo. Singa balina obujulizi, singa batwala mu kkooti. Ku lw'abantu abakwatibwa obwereere, nze simanyi President Museveni abasiraamu kye baakukola. Wakiddanya abasiraamu President Museveni, even before you came into governance. Abasiraamu babanya ekyaliwo embalala. We bakwatibwa ne battibwa ku bwereere. We don't know what the Muslims did to Museveni. Abasiraamu bagenze maaso okukiddanyizibwa gavumenti eno ekisingako okunnuma. Nti abakulembeze baffe mutuula ne musirika ne mutayogera. Wano Kaweesi bwe bassa omwana wa Katumba Wamala. Bazinzeko omuzikiti Mulamba, omwazinyi, omuwalimu na bonna. Kati n'abantu abakulembera obusiraamu kulekolevu bati okupracticing obusiraamu nga bwe bulina okubeera. Mukubanga bagamba the fundamentals abakola obusiraamu nga bulina okubeera mu bwe batujju. My deen does not preach hate. Eddiini yange tetendeka butujju, tetendeka kutta abantu, etendeka mirembe. Kyovula tutambuza salaamu buli we tubeera. Tugamba salaamu alaikum, emirembe gibeera nammwe mwenna. Twagala salaamu eyedde. Abakulembeze baffe, Mufti wa Uganda. Lwaki osirika nga ba imaamu bo babakwata? Lwaki osirika ng'abazinyi babakwata n'omusajja gwe batajuuza omwazinyi w'omuzikiti day night ku subuli, ku dhuhuri ne ku asiri yakola ddi obuyeekera gwe mugamba ng'abeera ku muzikiti ebbanga lyonna? Supreme Mufti ow'ekibuli, lwaki osirika? Where are you? Bwe mutatulwanirira abakulembeze baffe ab'eddiini,
tutandika okulowooza nti ndowooza ebyeddiini mwabivaako muli ku byansi muli ku byammwe kubanga eddiini egamba kubeerawo kulwa bulungi bwa muntu obulungi bw'omuntu okubeerawo obulungi bw'omuntu bubadde attacked mukozeewo ki mwe mutusomesa nti ekibi bwe kibaawo kozesa omukono gwo okijjewo oba tosobola kozesa olulimi lwo okijjewo temukozeseza mukono temukozeseza lulimi musirise n'okutamwa temunatulaga nti mwatamwa muli ki kubanga okutamwa batugamba kikolwa kya bunafu naye temutamiddwa so nzize ku muzindalo kusaba abakulembeze ba ddiini muveewo muyimirire n'abagoberizi bammwe bino si bya bufuzi bya bulamu bwa muntu omuntu abeerawo omulundi gumu n'agenda muyimirire tutaase abantu baffe gwe mulanga gwenjagala bakubira ku lwa Katonda n'ensi yange neyanziza mukama wange neyanze People power, our power. Ate bw'ayogere ku basiraamu nayiddukira n'abasoga nti buli bw'okuyita abantu mu tawuni muno balumuka eyo mayuge bajja beegemerayo omusiraamu mulala oluusi tasalangako na Nairo waire kwenda ku buliigi bakuba paka Kampala bamubuuza nga nti wano iduwo nga tayidiwo apirita bupirite ne bakuba oyo tindi bwe banaatuka ku guno gw'e Masaka oba abasaada abasoga abo banaawona aye abasaada abasoga abasiraamu ab'ebirevooti n'ekyange mwetegule mu ssaawa dino kubanga mwidde ebirijja mu maiso ate omukulembeze yayogere ku kigambo MBD mwena muwulire Deputy Secretary General ng'atukoba nti MBD abategeeza abasiraamu basoga kale nze nti we mbitegeire okuba ng'oli kulemberwa na kyemalirayo Yoweri Kaguta Museveni tikiba kyangu. Ladies and gentlemen, let me invite our spokesperson, the MP for Nakawa West and the chairman of Financial Stability. Thank you. I'd like to appreciate all the leaders that have come through because this is an important subject matter. So to see that our leaders, both within the party and within Parliament, have given it this importance, it is a commendable thing. We've also been joined by student leaders. I'll take note of them as I ask them to stand. We have the Guild President of Chambogo University, Bazira John, is here with us. The Guild President of Makerere University, Sempija Ivan, is here with us as well. Small man, but very serious. Small body, big brain, as they say. The Guild President of Mutesa One Royal University, Malay Ashraf, is also here. We also have the Guild Academics Minister of Makerere University, Nambasa Shamim. Thank you, student leaders, for joining us. These people you see in front here with titles honorable and so on, they were like you. So very soon you will come from behind where you're seated to this very front. There is hope. Keep pressing on. We, as a party, want to condole with the people of Masaka and the entire sub-region and elsewhere where killings are happening in Kasese and elsewhere. It's very unfortunate. It's very unfortunate, especially because it's taken over a month, people being killed every single day, for government to establish presence in Masaka. That a minister will go there and then a report gets to be worked on. It's taken over a month. That's extremely unfortunate. And it does not make sense to us because these people swore to protect life and property. They have been to Somalia, they have been to Congo, they have done numerous things. How do they tell us that people who are wielding pangas in Masaka cannot be dealt with over a month? And it seems to be okay. As if government is saying, no, we don't have a problem with those killings. After all, they are not threatening our power.
Because Mr. Museveni's preoccupation is, how do I keep my seat? So anything that threatens his seat, if it is Bobi Wine, if it is who in a particular place, they'll deploy heavily. If it is people in Masaka being killed on a daily basis, they will not show up. It's taken pressure from leaders and the people of Masaka after a month for the Minister of Internal Affairs to go to that place. Very disturbing. And we call on, of course, our leaders, we call on the people of Masaka, Kasese and elsewhere where killings are happening. Let's not drop the ball. Let's keep exerting pressure. Because Mr. Museveni and team, they only respond to pressure. So once we relax, they relax too. Once we keep exerting pressure, then they'll take action. So let's press on. Let's exert as much pressure as we possibly can for action to be taken. The other issue that is very important, it hinges on Article 28(3)(a) of our Constitution, which says that anybody arrested or charged with an offense is innocent until proved guilty or until that person has pleaded guilty. Many times you see police parading people and they will say, these criminals here, but are you a court of law? You have determined they are now criminals. That you will arrest them, beat them up, torture them to confess. We have seen it happening. Whenever an important person is shot dead, Kawesi and several others, including General Katumba, who was shot at recently and his daughter died, they will arrest people. And of course, usually majority are Muslims. We don't know whether they are saying it is the Muslim community killing people. But they'll arrest these people, torture them, trying to get confessions from them. And many times these people are innocent. Courts of law have absolved them. They will set them up, they will plant guns, they will do these things. They've done them. They've done them in Arua. It's not the first time that this gets to happen. And then they say you are the guilty ones. So they torture them to confess. Because now they're in panic mode. They want to show the country we are working. So they will go and arrest anybody they come by, and they begin to torture these people. And Mr. Museveni the other day conceded he was calling on his security operatives not to torture people in a bid to get confessions from them. Of course, he was talking pretentiously like he doesn't know this happens. He knows this has been happening, that people are tortured, and because they're in so much pain, they're under duress, they will confess and say, yes, we are the killers. And then police will come and say, we have this here. They confessed that they are the killers. So we are sending a warning to security operatives. These people should be treated with dignity, but most importantly, do a thorough job to get the real criminals, the real culprits, as opposed to just going on a sweep and then arrest people, just to show that you're doing something about it. So we hope that this will be followed. On our end, we'll keep exerting pressure. We are not going to drop the ball because life is important. And we want those in charge, those who have imposed themselves on the people, to do what they're supposed to do. Twagala okusaasira bannaffe abali mu bitundu by'e Masaka, wao ne mu bitundu bya Uganda ebirala abantu gye bali kukuttibwa e Kasese n'awalala. Kyanaku nti bannaffe abeesibye ku bannayuganda abali mu gavumenti kibatwalidde omwezi mulamba ng'abantu battibwa buli kanaku. Kibatwalidde omwezi mulamba, Minister wa Internal Affairs ogenda e Masaka ne ttiimu ye ne bafulumya alipoota. Omwezi mulamba ng'abantu battibwa, biri ku mawulire. Naye singa bawulira nti Bobi Wine alina waali oba ono nga bayiwawo barracks namba. Naye eno bannayuganda bali mu kuttibwa buli kanaku, gavumenti eraga nti tewali buzibu. Kubanga Mwami Museveni ne banne akasita ekibanga tekitiisa obukulembeze bwabwe tebalina buzibu. Kino tukivumirira ne sekuvumirira yenna. Twagala obulamu bw'Abannayuganda buweebwe ekitiibwa. Obulamu bw'Abannayuganda butwalibwe ng'ensonga. Era twebaza abakulembeze n'abatuuze mu bitundu ebyo Masaka n'awalala olw'okuteekawo akazito. Baneetongeza akazito kubanga Mwami Museveni ne banne mwattu bawuliriza kazito. Bwe tusiriikirira abantu bajja sigala nga battibwa nga teri kikolebwawo. Ensonga endala ate nga nkulu. Ssemateeka yaffe w'ogisoma akawaayiro 28 n'akatundutundu aka namba 3 kaga nti omuntu yenna akwatiddwa ku lw'omusango ogumu oba omulala, omuntu oyo aba atwalibwa nga si ye yakikoze paka nga kkooti ekakasizza nti omuntu ono yazizza omusango ogwo, omuntu oyo weewaawo ng'akkiriza. Naye ennaku zino tugenda nga tulaba poliisi bakwata abantu ne baparadinga ne bagamba nti be bano abassi
bebano abatujjuka kati gwe poliisi ani yakufuula kooti kubanga obuzibu obuva nti bagenda ne bakwata abantu ne bayoola of course usually basinga okuyoola mubeeramu basiraamu balinga abaga nti abasiraamu be batta abantu baffe ne babayoola kubanga balina okulaga nti balina kye bakolawo abantu bano ne babakuba ne babatulugunya nga baagala ababonje mu kiri confession nti kaakati kkiriza gwe wasse ne bw'abanga si ye yasse tuze tukiraba nga kaweesatiddwa nga Katumba amala abamu bagezezaako kumutta n'abalala bayoola abantu ne babatulugunya ate ne Mwami Museveni akimanyiiko kubanga juzi yagenda n'agamba anti mwe banna abasirikale temukuba abantu nga mugezaako okubajja mu confessions nga mwagala bakkirize nti bebaziza emisango gino ng'ayogera nga atakimanyiiko ate nga mwattu akimanyiiko kubanga bizze bibaawo so tugamba nti abantu bano bebakutte bakwatibwe bulungi kubanga abasinga ku bo ojja kusanga nga tebalina musango mwattu kubanga bibeerawo abantu babasetinga up ne bakwata emmundu ne baziteeka wano kakati gwabeera wano emmundu zino zizo bakikola mu Arua mu hoteeri Honorable Kyagulanyi Yasuula n'abantu abalala kize kikolebwa bano ababadde ekitalya nga bagamba nti mwabaziza omusango guno so tugamba nti abantu bano twagala bakwatibwe ng'amateeka bwe gagamba naye okusingira ddala nga twagala poliisi n'ebitongole ebikuuma ddembe bikola omulimu gwabyo bulondoole gubeere serious so si kugenda mu katundu kati mu ka trading center buli abaliwo abambadde essaati za NUP tuyoole tubatwale batulugunye mubajje mu confessions so tulabula bannaffe abali mu bitongole ebikuuma ddembe kola omulimu gwammwe nga bwe kirina okubeera mwebale Webali nnyo webalire ddala omwogezi w'ekibiina kya National Unity Platform era omubaka wa Beesiimu Abanakawa West. Amidst us, very quickly we have our leaders of the universities, the guild presidents of all the universities. You're most welcome. We have one from Chambogo. Just stand up for recognition. We have the one from Chambogo. That is, they were recognized. Oh, thank you very much. They have just taken their petition to the Ministry of Education on the matter and issue of opening of schools. So thank you very much. Probably it was by God's miracle that I recognize you another time. I want to recognize the presence and arrival of our Deputy President from Northern Uganda. She came in a style of a Hajat, so it was not easy to recognize her, but you're most welcome. Thank you very much. Without wasting any more time, this conference is supposed to be short. I am going to ask the leaders, our honorable members from Masaka, to come, led by Honorable Joseph Seu Mugonzaga, and take us through the ordeal of what is happening in Masaka. I hope it is not repetitive, and for purposes of Oluganda, abantu baffe twagala ekintu kino bakifune mu lunyusi, nja kusaba nti essira tuliteeke mu kunnyonnyola mu lulimi Oluganda. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Batwanjudde dda abakulembeze baffe Secretary General, Vice President, President baffe abali wano, abaka ba Parliament ne bannamawulire mwebale omulimu gwe mukola. Olw'obuwa obudde butono tugenda kwogera ku nsonga z'ebuddu twongere ozigumiza nga National Unity Platform. People power, our power. Ekisooka mu byonna Mwami Museveni takyayinza kuddamu kuwangula Buddu Masaka. Ne bwana basabuni amuza obuto takyaddamu kuwangula Masaka. Ekyokubiri, buli president wakola statement tugitwala nga nkulu. Yagambye olunaku lw'eggulo nti embizzi empunu opego
embegere zezita abantu Masaka tumubuuza mbizi ki njeru za bitanga za black buli Burundi bwe bata abantu Mwami Museveni Kukawesi mbizi Kirumira mbizi Kigundu mbizi azijja waziva ogenda okutta nezekweka nezibula n'abazirya ensonga ya Masaka si ya kuzanya fenga national unity platform tugamba bannabuddu begule bave mu kafyu bekuume because minister okumala omwezi mulamba nga batta abantu nga tulina ne minister mulamba wa defense ava wali Lukaya Honorable Sempija talinyangako mu Masaka because bonna baba bakangana nga nfudu tebasobola kugenda nga tabagambye ne parliament yabawo yabayisa ebawa emmotoka ebawa binary ndika basibo kuba bugombe mukkubo olwaleero mu Kampala bwogenda ku police petrol station zimu nga 20 police nga mafuta nibagagabana okugagabo Masaka district zetuvaamu ba DPC tebayina sente za operation DPC Masaka aina emitwala 5 mwezi gumu okola operation mwezi mulamba akamotoka kali kamu kabatambuliza akabwaka abakazi benjala nekawunyiriza ejini nekawunyiriza yapyo omuchere nekawunyiriza abasa abantu nakabwaka koye kana terugenda ku koti okuwaba timbona abo nolecho kyetugamba kyeki tewaliwo buli lwova noyogera nga kulisi bali omusi ate bali omusi akaluya bakabbe tawangula nga kukalu kali alali najja n'agamba mbu okutta abantu kuli political atuwulire ani ali political atta abantu okufa kw'abantu kuno tekulimu NUP tekulimu DP naye Mwami Museveni amanyi abatta abantu kubanga abayita mbizi abamanyi ate era nga bumucyo bwakyogedde mukama waffe Aisha abasiraamu bulidashika operation yonna tosobola gikola nga togifandiize Mr. Museveni okuva wano Nakasero ogenda e Kampala Entebbe wali kwinizibwe ku Shoprite ayinawo amagye lole namba bwogenda ekibye ku roundabout lole namba bwogenda Namasuba lole namba bwogenda Enzana lole namba n'Entebbe era motoka baziba atambuza emotoka na mutano okuva Nakasero ogenda Entebbe buli lunaku ezo sente zandadde zikolera abantu obataasa okufa tukugamba Mwami Museveni nga bwe wabadde kololo Nenjo tutenda birwamu bulletproof zikusabise wonna nabi waffe balina okusabikwa nga tebattibwa bwe tosobola government jajjako oyagala toyagala you are not yet safe kubanga n'emyaka gayi gigenda oyiyaya negigenda ojakkanga bali tojakkanga ba national unity platform way forward tugamba nga NUP ekitundu ekirimu obutemu abantu bakwata babadda waka bakwita ba suspects mute Masaka covid takyali wa maanyi at least mukiriza abantu bekolemu omulimu batambule bakuma abantu baabwe basobole eyo area mugirira kisinga mu curfew neba free esobole okutaasa abantu bayo obutattibwa buli lunaku kubanga mwe mukoze eki mulemeddwa government ekwate police egiwe sente operation fund eziyamba district zino za Greater Masaka okubeera safe siku iwa buyima gye wali SFC ate nayo nga bagendayo kulya michere na mbizi wali kusaza ebyange biri ezibata zebalya abakulembeze b'ekibiina kyaffe kino ekya National Unity Platform nze Kanyike Ronald Evans mubaka wa Parliament owa Bukoto East mu Buddu tusooka okusaasira ennyo abantu baffe abaviiriddwako abaabwe mu nkola eno ey'ekijambiya eri mu Greater Masaka naye bino ebiri mu kukolebwa okubajjukizaako ni 2017-2018 byaliwo mu Bukomansimbi ne mu Masaka wonna okutwaliza awamu
alipoota ezaakolebwa tuzaagala kubanga okunoonyezebwa kwakolebwa eyali IGP mukulu Kayihura n'abeera mu Masaka kumala ebbanga ID bwe kibanga tekiweebwa ssente bwe kibanga tekyebase bwebasi kirina okuvaayo kituwa alipoota ku bantu abo abaakwatibwa n'okunoonyereza okwakolebwa ensi ekole ki ekimanye. Ekyokubiri, police post nnyingi ezaggulwawo mu Masaka mulembe gwa Kayihura twagala okumanya bapiso bagiso ab'amagombolola badiso bonna obuvunaanyizibwa bwabwe mu kunoonyereza kuno buli luddawa ate nga baweebwa ssente z'omuwi w'omusolo. Ba crime preventer baakomakola mu kalulu twagala okumanya kubanga mukulu Museveni abamanyi bulungi nnyo ba crime preventer era abawa ssente. Twagala okumanya bakola mulimo ki. Basebo ne bannyabo ffe ng'abakulembeze abava mu kitundu ekyo ekya Greater Masaka twagala okuvumirira ne sekuvumirira yenna omwogezi wa gavumenti eno eyavuddeyo n'agamba nti abali mu kutta abantu bannabyabufuzi. Bwebanga bannabyabufuzi aboogerwako kuba naye munnabyabufuzi ajje aboogere. Ekyokubiri, abagamba nti ntalo za ttaka entalo z'ettaka zibeerako nti gundi aneneŋŋana n'egundi twagala baveeyo batuwa alipoota namutayiika ku bantu baffe abattibwa. Ssente nnyingi security zeefuna supplementary budgets ezigenda mu security classified budget ezigenda mu security twagala ziveeyo ssente ezo zikole omulimo kubanga abantu bano basasulwa. Nalabye ow'amagye akulira amagye g'eggwanga nga atwala ayisa amagye agenda e Somalia okuuma emirembe Somalia. Oli mukuta amagye gagende Somalia nga bannansi wano bali mu kufa. Tumanyi bulungi nti mukulu Museveni ye interest ye ebeera mu kuuma buyinza n'abakulu abatukulembera mu poliisi ne mu magye omulimu ogusooka omukulu kukuuma buyinza. Naye twagala bakuume bannayuganda kubanga ssente zibaweebwa era mulimo gwabwe ng'abakulembeze abali mu security okusobola okukuuma bannayuganda n'ebyabwe. Neeyanziza nnyo neeyanziika. Mbalamusizza nnyo bakama baffe abakulembeze ba NUP bannamawulire nammwe mwenna mbalamusizzaako. Nze okutya kwange kuli wamu kuli kukuba nti bagenda tuteekako ekirowoozo nti abakola ebintu ebyo babamanyi nti gavumenti ebamanyi kuba bamanyi okujja ne baleeta olupapula ne baluwandiika nti tujja enkya era olunaku olwo lwennyini ne bakola ki ne bajja ne bagamba mutuwemu ennaku 10 tujjanga 12 era 12 zennyini ne bajja ku kyalo kye bagambye. Bannange ogenda kumatiza otya munnayuganda ng'abantu baalaalise tebaguddeewo bugwi. Emabega ewe nali ne munnamawulire nali ndi Masaka ekiro munnamawulire wa TVM n'aŋŋamba nti nze zekwata babijambiya bagambye bawandiise nti bagenda kutema egindi kati njaga kulaba oba bakoze eki batemye ku makya nankubira nti ekyalo ekyo kyennyini bakoze eki batemye. Ave Kampala najjo okukwata amawulire g'abantu be bagenda okutema era ne bakola ki ne babatema nga poliisi gyeri. So nga basobola okugamba ne bakwata kafyu ne bakuba abaana embooko ne bakola ki ne bakuba ababoodabooda be baagala okubbako obusentesente obwo butonotono n'ebikwatagana ku mulamu. Musitukiremu mutulage ne bali statement ze baakola be mwasooka okukwata ku luli kuba bakosa system yeri. Okusinza ku ekyo tulongereko okunoonya ku kigenda mu maaso. Mbalamusizza nnyo mwebalidde. Thank you very much. I would like to echo a few things. Fetwogera Luganda kazi. Okay. Okusookera ddala abakulembeze baffe n'abakulembeze bannange aba Parliament, ensonga lwaki tuvuddeyo okukkatiriza eddoboozi lino nti
ebintu ebigenda maaso statements. You use your brilliance to do wrong things. You know, it's good to do the right thing, but some people do wrong things rightly. The way you do it, I think that's what somebody calls, I don't know. Are they useful idiots or what? I don't know. Please, Variomus, with due respect, a whole doctor, and you go out propaganding. Please, stand warned. I don't know. Thank you very much. Abasebole banyabo abakulembeze baffe tusanyuse nnyo okubalaba badde nazze nesunza okwogera oluzungu luyitirivu naye baagala abagweta Masaka mwogera Oluganda ennaku n'ennuma naye nga sirina kyakkola. Nze nno nva Bukoma Nsimbi gye basinze okutta abantu era nga tujjukira nti 2017 awo 2018 bati yali omusirikale wa poliisi gwe bayita Lumala ewaffe Ekisojo. Mwami Museveni najja mu kitundu n'alaga nti ennaku emulumye nnyo n'asindika ne General Kayihura n'agaba Boweni ku ssente miliyoni 5 olw'okufiirwa abantu omukulu oyo. Ne bateekawo ne ka police post ne bakateekako abasirikale 3 byakomaawo. Ne bagamba bagenda kuteekamu kamera bakola ebintu ebyenjawulo bingi. Ekintu kyeyongedde ng'abakulu bawandiika amabaluwa era ne bajja. Mu nnaku 2 emabega ekyamabaale waffe Bukoma Nsimbi South babagobye emisinde kubanga abantu ababuulidde ekyokukola. Kyannaku nnyo nti abantu battibwa, omukulu n'agamba nti famire zaabwe baziweeyo miliyoni 10. Ye alikiwulira atya ng'avudde mu buyinza nga tubukuttemu tugeze. Kale ne babaawo abantu abamutta ne tuwa famire miliyoni 2. Kiri musanyusa? Kibi nnyo. Katuyinza okwongeramu ne zitaba 10. Ye kiri musanyusa mu mbeera bw'etyo. Abantu teri kigula bulamu bwabwe. Abantu bali ku bunkenke waffe tebakyebaka basula bweru w'amayumba. Abafumbo obufumbo bwaggwawo lwa bijambiya. Abantu obunkenke bwe balina ne bawulira buwuliza embwa ng'edduka ebweru bafuluma ennyumba ne badduka nga bamanyi nti batemu beebazze. Engeri gye wali nti gavumenti eno yalayira kukuuma abantu, tubasaba ate tubasaba tujja kulagira balagire nga bambadde mukola mu kampeyini baganda baffe bakyogeddeko dda wano esecurity gye twagala e Masaka. Abantu baffe mukkirize kafyu aveewo. Tulina enkola gye tukolamu eyaffe eya firimbi, amatooki tugalina agaaka ennyo n'engeri y'enjawulo abataka basobola okwekuuma oba y'engeri gye twagobamu abantu abo mu 2018. N'olwekyo ku lw'abantu baffe abafa, ku lw'abantu baffe ababonaabona, ku lw'embeera yonna yonna etali nnungi waffe Bukoma Nsimbi ne mu Greater Masaka, tunyolera wamu n'abantu baffe, tuli bagumu nti gavumenti etwali tulinamu essuubi lyo lyatuggwamu, tugenda kukola enkola eyaffe yennyini twekuume. Kyammanyi era bajja kusanga abantu abeeru abeekuuma babakwate kuba ekyo si kye baagala. Baagala abeere mu nju bo bongere batema. Tujja kulwana, tumanyi tuli bagumu, Katonda ajja kutuyisa mu kino. Mwewalire ddala. Nze omubaka omukyala ow'emukono era nze Minister of Human Rights ow'ekisiikirize. Kino ekintu kinkwatirako ddala mu ofisi yange ya Human Rights ekyokuba nga batyoboola eddembe ly'abantu. Muyinza okulaba nga kino ekintu kiri Masaka ekiri no kikwekweto ekita abantu naye nga mu bitundu ebimu kyali kituuseeyo lwakuba essaawa ya leero kikutte Masaka. Ate nga ekikwata Masaka nange ow'emukono kinkwatako kuba oliba oliawo bana b'e Masaka tebajja emukono. Kati mu mbeera eyo nganze owa Human Rights oba omukyalo munnamateeka twetaaga okumanya n'abo abantu be twawuliddeko be baakutte twetaaga batwalibwe mu kkooti kubanga bajja okutwalibwa mu poliisi babate. N'olwekyo twagala okulondoola kino ekintu tulabe nti no amateeka tetugatwalira mu ngalo
kubanga njagala okuwulira emisango gye bakola gino emisango capital offenses, murder cases, okutta omuntu ekyo kikolobero kyamaanyi nnyo era si kyakutwalira mu ngalo era nga nsaba gavumenti ffe aba NUP oba ffe abalumirwa eggwanga tugenda okukikwasa emikono ebiri otulabe nti nno tulondoola ate njagala n'okwetegeeza tubadde tulina RDC gwe bayita Bamwine yali Mukono kakati RDC oyo bamututte Masaka ne Mukono eno twamugobayo bugobi kakati ne Masaka bamugobyeyo ne mazima kati ate yageze Nakaseke nabadde ku TV ng'era waliyo rangozi nabadde ku TV ku gatali kefofo nalabye ng'era Nakaseke waliyo rangozi banaye RDC Bamwine oyawumbuzibwe era yefuge wekitaba ekyo tugenda kubakwatako omu ku omu ku ba RDC zaabo ab'enjawulo kati ng'oyo oyo culprit era example emu gye tulaba n'olwekyo njagala okusaasira ab'e Masaka ate era njagala okwetegeeza nti tuli mu kkubo tujja tuli wamu nammwe Mukama Katonda abakuume mwebale nnyo. Anaba ndi Tereza Namboze omubaka omukyalo wa Mpigi. Ensonga zino bazikwasaganyiza nnyo nga balooza nti b'e Masaka Greater Masaka naye nga bwe mukimanyi omuliraano gwokya bbiri tuli mu kutya naffe bannamawokota nti ekiva wali kiyinza okusala ayi nekijja ewaffe n'olwekyo nsaba okuyisaawo eddoboozi lino eri bannayuganda bonna kyebbanga lyonna lyetulabidde jjajja mwami ateekateeka embeera nga walimu kyayagala okuyisaawo alabira ddala nga budget emulimu ayinza okuba ayagala kusika tensioni yaffe tulowooze ku butemu era nga bwe tuli twongere okuteeka ssente mu security ate era ayongere okukwasaganya ssente z'omuwoomusolo mu nsonga ye zennyini ze yeetaleddewo n'olwekyo tulina okuba abakujjukujju n'abakalabakalaba twekolemu omulimu twebeererewo bweba security emuleme ffe tugikwateko naye okuddamu okusaasanya ssente y'omuwoomusolo azizza ate mu ze twayise edda ndaba nga kiyinza obutakola ssebo tukuguddemu teri atutta nga watusuubiza nti gwe ogenda okutukuuma n'ebintu byaffe n'olwekyo budget gy'olina ekumala ezisigaddewo za kutambuza ggwanga tosaba endala Ssaabasajja Kabaka wangaala. Nyeko Derek, Minister wa Security kuludda oluvuganya. Tuli banakuwavu nnyo ng'eggwanga olw'ebyo ebigenda mu maaso ebiri e Masaka. Naye ate naffe ab'oludda oluvuganya tuli mu kunoonyereza ensonga zino ziva ku ki. Era ng'obudde tebunagenda wala tujja kuvaayo ne ripooti enneesikufu eraga okuttibwa abantu baffe mu Uganda muno, okukwatisibwa mu ngeri eŋŋenderere oba mu ngeri etali ya mugaso. Tuli banakuwavu nnyo nti gavumenti ya Museveni tefuddeeyo kuteeka ssira ku bulamu bw'abantu. Tuli banakuwavu nnyo olw'okubanga ebitongole ebikessi omuli ISO, ESO, PISO tebiri mu kukola mulimu ogwo bwe gulina kukola ebibalembekera ssemateeka. Weewaawo ffe tetugenda kukkiriza mbeera eno. Tugenda kukola buli kimu okulaba nti General Museveni tatwala mbeera ya kutiisa bannayuganda kubafugira mu kutya. Tugenda kukola buli kimu okulaba nti tugumya abantu baffe obutabaamu na kutya. Naye ate tugenda kusaba ne bannamasaka okuvaayo okwerwanako obutakkiriza mbeera eno ya kubakuumira mu kutya. Naye ate era twakitegeddeko nti mu bitundu ebirala omuli Kyoterya, omuli Sembabule, omuli Mityana, tebibaluwa bino nabyo batandise obisuula. Kyetutagenda kukkiriza ye gavumenti eno okuteekawo obunkenke mu bantu mu ngeri
y'okulaba nti buli kaseera wabeerawo abantu abali mu kufa. Mu kalulu ke tutambuddemu abantu baffe bangi bafudde. Mu mbeera eyo yennyini twakava mu kufiirwa tugenda mu kufiirwa okw'omulundi omulala. Ffe nga Bannayuganda abatagenda kukkiriza mbeera eno tugenda kuvaayo tusabe abantu baffe okukola ebintu eby'enjawulo. Mu byo okulaba nti bajeemera kafyu ono ali gwe bali okukolesa okuttisa abantu baffe. Kubanga mu biseera ebyo ebizibu nga poliisi yokka yekkirizibwa okutambula, ng'ebitongole ebikesi byokka bye bikkirizibwa okutambula, abantu baffe mwe bali okuttibwa. Naye ate mu biseera ebyo byennyini emisango mwe gikolebwa, ffe tetugenda kukkiriza nga tetuwa amagye, poliisi n'ebitongole ebikesi ssente empitirivu nnyo okulaba nti bikuuma eggwanga ne bannaabwe. Naye ate kyannaku ti mu biseera bino byonna Minisita wa Internal Affairs yagenze okugenda e Masaka nga tumaze okugendayo ng'oludda oluvuganya. Kyannaku nnyo nti omuntu bwe bamutta essaawa 2 ez'ekiro, poliisi etuuka ssaawa 5 ez'emisana. Kati awo essira bali mu dditeekawa nga gavumenti erina okukuuma abantu n'ebyabwe. Tugamba nti Commander in Chief alemereddwa, era w'olaba ng'embeera etabuse nga tokyasobola kukuuma abantu n'abyabwe, kyandibadde kya mirembe n'okita mu bulungi. Weewaawo ffe tetugenda kutya nga Bannayuganda okuvaayo okwogera ku nsonga naddala ezo ezikwatagana n'obulamu obw'abantu. People power, our power.